Mina abakulembeza bali. Bakibogwe sikemba mu. Abakulembeza abaganya ato okuyiga politics. Abekibogwe nchiddamu atabaganya okuyiga. Wanobotegeza nimbo bagamba abakulembeza bonanga ne Robert Kyagulanyi Ssentamu mwali president wange. Aganya okuyiga atigwa ayiga batayiga fena tuswaza. Nge kibina nga NUP tugwa ne tuswala. Okunenya ko atabanja abaza. Nedda batanenyeza president wange levo jali ko Mathias. I mean Robert Kyagulanyi Ssentamu levo jali ko. Kakembo is just a call out. Oyo ye mubaka Kakembo mbwa tekamwa. Omubaka Kakembo mbwa tekamwa. Bebi gambo bya yogedde binji tugenda kuberanga tubiwulira. Wabula nzikiriza nsoke nkutegeze kugano getulina. Meeting yaitidwa mbukubirire ku kibiina kya NUP okuberanga batunulira ensonga ez'enjawulo. Ebimu kubigenda maso n'okuberanga bitunulirwa. Chechitese chaarete dua omubaka. Amanyi dua ngarumu. Okubera nga baronda leader opposition. Mungeri yemu. Twa ulira koroba Kyagulanyi Ssentamu. Nga agamba nti. Basi ndi kilizibwa nga babe chibina. Okubera nga mpuga. Agobe bwemu chibina. Chibata ndi agade. Jukira mpuga. Abadde kusaspe. Wabula meeting yaiti dua. Njagala kutegeza kampuliriza. Ntikandi gwamu. Bandi mukwata kunkona kubanga NEC akachiko ako wagulumu NUP kaitidwa katikiro wa Buganda ayingide mu nsonga ze kiteso ekiretebwa mu bakalumu bwavuddeyo nabako byayogera byonna tugenda kuberanga tubitunulira deka tugazie tutunulire ku mikutu ejja mawulire ejire mu gwanga Uganda banna Uganda jibajja ka mawulire gebalowoza nti gematufu tugenda tunya program 2 Yabaddewo lunaku olwajjo wakati wa Joel Ssenyonyi n'omukulu amanyiddwa nga Simon Njala. Mu ngeri yemu tuddemu tutunulire n'akatambi aka munnamawulire omulala wakati wa Mick Wine ne munnamawulire wa NBS twogera ku midiya emu wabula nga byekola biri unprofessional okusinziira ku bannayuganda bye boogera. Byonna tugenda kubeera nga tubitunuulira nzikiriza nkubuuzeeko mwasuzeeyo mutya. Osibye yotya kansubire ntino oli bulungi muna Uganda munange webale nnyo webalire ddala gwatwegese amaaso atwala akaddeko nogamba kogoberere ero tunulire omukutu guno oli wa muwendo sikutwala just for granted amazima garanti nsima ebitagambika mwebale nnyo mwebalire ddala okwegekanga okwatanga obudde bwamwe ne mugoberere omukutu guno dero katugaziye ensonga. Era ngenda kuwanukula namwe abangamba nti oyogera nnyo. Ensonga gye ngenda okuwanukula keno bye bimu ku bye tulina okukola. Nti oli bwajja n'ayogera ekintu ku TV omulimu ogwange kujja kuwa kituufu kyakyo. Nti bangi boogera ebintu naye nga babikola ku interests ezaabwe ng'abantu oba n'abo ababakozesa. Ife tujjano ensonga tujikwata ne tujikuwanga bweri. Nzikiriza. Tusobola okubeera nga tutandika obolyawo n'amawulire agagenda maaso wano mu ggwanga Uganda. Katutandikire wano mukwano gwanga mpuliriza. Tugenda kutandika ne interview ya NBS. Joel Ssenyonyi gye yabaddeko olunaku olwajjo kwe tutandikidde olunaku olwaleero. Tujanalizinge. Yes, tusobola okubeera nga tujitunuulira. Nzikiriza munnayuganda munnange tutandikire wano. Katutandike ne interview eno esokera ddala. Thank you, Simon. How are you? Is this a new battle for you to fight? I said, how are you? I'm well. How are you? Good to see you. You are a good Muganda. You should have some manners. Mtu wakuvuza. You first respond and then attack. Well, anyway. This was an erimu kuwa point. Kwa gamba yaze na bibie. No kubuza kuera bide. Najja ayiseo bya yagamga uwai. Oli musajja Muganda wandibadde n'empisa ezisokerwako. I'm happy to be here. Now the new headache that the party has, the NUP has to confront. No. Why are you too quick to react and too fierce in your reaction to the extent that in one of your addresses you said Baba wadde sente okujja okutukyankalanya. And I could play that back for you. Please do.
Can my producer run the video? Ekintu kimu choino kumanya ngoja n'abasajja ba NUP bwe bajja ku interview oyino kuberanga ebigambo byo obyekakasa otekeddwa kubetegekera kuba bagezi ebitagambika kati Simon ebigambo byayogedde wano njagala kutegeeza Joel Ssenyonyi tiyabyogerako chovola wa mugambi please kazanye njagala tugende wano otegere nti waliwo omuntu akozesebwa nienga tali smart mu bwongo kwenkana gwa kyaziza tudde tukawulirize bulungi katuddeyo tusobola okubeeranga tukawuliriza bulungi tukategeere. And I could play that back for you. Please do. Can my producer run the video? You kept saying that you're going to play a clip where I was saying they're being given money. They're being used by the speaker. Simon Kagwanjala, you said that I said that they have been given money. And that's why they're bringing this bill. They're being used by the speaker. And you said you're going to play the video as that, waiting that for exactly it. That exactly is the video. They're being used by... Akata mikugambi, tekari uo. Today wano tuulide Simon Chichi ayogede. For you. Please do. Can my producer... fierce in your reaction to the extent that it one in one of your addresses you said... Awenjagaro uulirize. Baba wadde sente okujja kutuchankalanya. And I could play that back for you. Please do. Can my producer run the video? You kept saying that you're going to play a clip where I was saying they're being given money. They are being used by the speaker. Simon Kagwanjala, you said that I said that they have been given money. And that's why they're bringing they're this being bill. They're being used by the speaker. And you said you're going to play the video as that, waiting that for that exactly it. Is the video. They're being used by certain people. Okay, so it's okay to amend your words. Now you have amended. But Nkugambi, bwobojja okubisanya ngabakuletedde Joel Ssenyonyi mu studio, otekeddwa okubeera ng'oli mugezi ekimala. Bwe bakuletera Alex Waiswa mufumbiro, otekeddwa okubeera smart ekimala kakati njala Simon njala bino alabi kati yabitegedde bwe bamugambye ajjanyi g'omusajja mu studio tebamubuulidde nti gwagenda okunyiga yagenda omunyiga akatambi bamugamba kaliwa akanula bukanuzaawo maaso mu galubindi kale njagala tubeerawo nga tubitunuulira enteekateeka eno Joel Ssenyonyi ajogerako mu ngeri nga gamba nti eri targeted kubeera nga emulumbagana naye mu ngeri emu nga tetunnaba kubeera nga tweyongerayo mu bingi njagala era tujje ku katambi akalala mu interview y'emu era ne wano Joel Ssenyonyi ng'amulaga machua we njagala tujje tutunuulire njagala owulirize ne wano wulirizawo bulungi mukwano gwange gwe ampuliriza era gy'osinziira okubeera ng'ogoberera omukutu ogwa DPTV Uganda. Tutandikidde wano, tusobole okubeera nga tubimanya era tubitegeera bulungi nnyo. I saw on the news. Kakati wano, Simon w'abadde agamba nti ono yagamba mbu baba wadde sente okumulwanyisa mukana akatambi gwe njagala owulirize. Eno y'ensonga lwaki ffe tujja tunnyonnyole bino ebintu. Kati gw'angamba mbu lwaki njogera nnyo. Njagala kwebuuza dwaki soogera nga nteekeddwa okunnyonnyola ensobi ezijja zikolebwa ate nga zikolebwa mu bugenderevu naddala emikutu gino egyagala okukakkanya ekibiina kino ekya NUP kakati wano kano ke katambi kabadde amugamba nti wagambye mbu baabasasudde ssente okuleeta etteeka eryo then tugende mu maaso wuliriza. I saw on the news. One of our colleagues, the Honorable Sechukwu, was raising an important matter because we have been dealing with a censorship motion for some thieves in Parliament. And the Speaker said, don't bring your manyanga here. Here we are dealing with issues of Northern Uganda. That manyanga of yours, that nonsense of yours, is to be handled in Kampala, in that house of yours in Kampala. That's where you deal with your manyanga. Interestingly, today,
I saw her entertaining some manyanga. Some of our colleagues clearly being used by the speaker. Awo wenyini being used by the speaker. Katiolichi abadaya galoga baba wa desente. Obote gera. Yewa abadaya gala okuchusi za eromu labi ya liku TV. Achituwarenga yebu achitute. Onagambi being used by the speaker. Oli abadaya gamba baba wa desente. Ntijowe rosenye ni ya gambi baba wa desente. Ochitagede. Chovula majuwele amugambi kare kazanyi akatambi. Amugambi kazanyi akatambi. Mungeri emu wabade uo akatambi kenja gala era tulabe. Eraka kekamu kubuno. Nga omukuru ono agamba Joel Ssenyonyi. Nti yayogedde kumanyanga. Na ya manyanga gano, njagala tujukire, nti speak ekigambo ye yakitandise guru, ngagamba omukuru amanyiddwa nga Theodore Ssekikubo, ngamugamba nti totuletera manyanga go, kubanga Ssekikubo yabadde alese, nga amujukiza ku sensor motion, eyokujjamu ababaka, ba commissioner, abeegabira omudidi gw'ensimbi ogwa bannayuganda. Speaker kwe kumugamba, nti totuletera manyanga go wano. Joel Ssenyonyi chiyayogede. Na yono ye Simon Njala. Yaya gado kwegamba okuchigeza. Kakati njagala nao tuulirewo. Chienkugambi. Nti bobo jambana banupu bano. Wegende reze. Bainzo kuko ze sensobi. Then katugende tumareyo kano. And the NRM. They are mooting a motion saying. Now. We want the leader of the opposition to be elected by the entire parliament, by the entire opposition. We have never been afraid of any democratic process, as you know. But clearly, this is because of the pressure that as a team we have been exerting and that we continue to exert. And we shall not stop. You call it manyanga, simply. Kati abuza. Amugamba nti ogayise manyanga naye njagala owulirize engeri Joel Ssenyonyi jali prayingamu nkugambye kitukozesa stories zino mwabali eyo bebavaayo ne babalimba fe tubagula amaaso tubategeze ekitufu kyeki kati nze nkuletedde akatambi kanita amongi ngayogera speaker parliamenti. Kakati njagalo uulirize wano. Manyanga. But have you for starters even interested yourself in the details of what Lumu presents? Well, manyanga, if you listen to the context, the speaker said in response to the Honorable Ssekikubo that that manyanga you are bringing, leave it for your Kampala house. Here we are only handling Northern Uganda issues. So in other words, according to her, anything outside of Northern Uganda issues is manyanga. So that's what I was saying. But now you're entertaining more manyanga because it's outside Northern Uganda issues. But okay, Joel Ssenyonyi, awabada kugamba, nti namwe kino kye mwalese. Of course, mwalese manyanga. Kubanga techina wechikuataganira kubantu bamu Northern. Chitegeza, namwe gano manyanga. Bumba Ssekikubo mwaga nti manyanga. Chitegeza namwe. Kwegamba gano mulese manyanga. Na yono yia badaya galo che okwegamba okuchigeza. Ala genti Joel Ssenyonyi nchoyo gede. Nga chinene. Ogambi nti ono chiyarese chiteso manyanga. Joel kwekumuze onaga anedda. Speaker ye ya gambia Ssekikubo. Nti ebibyolese tebina ebikuatagania na bantu ba mu Northerni. Chitegeza. Ago manyanga gamwe mujja gatware Kampala eri je mwogere ya manyanga gamwe eno parliament yabadde kale katuulira bigambo bya speaker. Honorable members, this session is devoted for the people of Northern Uganda and for us to discuss issues regarding the greater north. Let's have respect for the people of the greater north.
We should learn to have respect. Issues do not, issues that do not concern this region should not be issues to be discussed. We have your Kampala house there, where you can do all the manyanga. Ndoza ochitegede, you have your Kampala house there, jemujo korera manyanga gamwe. Ategeza parliament, bwembanga sachi kutebubi, kubanga ababaka ba parliament, batula mu parliament. Chitegeza, abagamba mulina house ya mweye Kampala eri. Jemujo kuoganira ngamutesa ebita ina makuru na yo wano tulikubiri na makuru eranga tutesa kunsonga ezabantu bom northern ye speaker bwatyo boyagezezako kuberanga obabwe yagezako okuberanga kwagamba ategeke ekintu echo. Then wano enjagala twebulize why NBS duachi NBS tujia mweno clip. Nyotu ongero kwebuza. Why NBS? Duachi NBS? Jetu ulira. Ngekuba NUP. Is it eina contract ya kuba NUP? Babi kolara kuba bali unprofessional. Chino nchimanyi. Buli aliao ku NBS. Aba basajja ba Simon. Basajja bamanyama ulire. Neche bakola. Bachimanyi bulungi nyo. Chitegeza, echimu kubyo, chitofu, atenga siwa kozi boka kuvira dala waguru. Why am I saying this? Kubanga, buli echintu Simon chana ayogerako, waluo producer chitegera u. So njagala tulabe clip weno, yabadde ya Mick Wine, ngariera ne muna maulire, era wa NBS. Oraisi, njagala tukutuulirize, ebiga mungo ebi yabadde. Okay. Byonate mubyeze. Singa tubadde twerewozaako feka neno interview. Mwekulakulanya mweka. No. Neno singa tubadde twerewozaako feka neno interview nawe sandi jikuwadde. Eh kubanga familia ya mwerewozaako mweka. Olowoza munayingira obukulembeze. Byonate mubyeze. Singa tubadde twerewozaako feka neno interview. Mwekulakulanya mweka. No. Neno singa tubadde twerewozaako feka neno interview nawe sandi jikuwadde. Eh kubanga ndi wakabi. Okay. Yeah. Kati sandi jikuwadde yawe kitegeza nawe nina kye nkugaseko. Ne mwekulakulanya mweka. Kakati leka nkubulire ate omuyingira mbukulembeze. Byonate timwebize tumujja kubyiza. Nina kifochi munupu. Fabe kulakulanya feka. Nina kifochi munupu. Chikwa very big question. Ukanya chitia na bajikulembera nga muri mu family yemu. Chogamba kakati mwina emwana wa Uganda bambetaga kuzayo kusoma. Osekati. Kakati uliriza akantu ako oyo yamuchaziza wali ku TV. Abuza guest osekachi. Abuza guest osekachi. Na Uganda bambetaga kuzayo kusoma. Osekati. Kakati kansoke nkubu. Osekachi. Naye oberera ku TV omuntu gwolese nakugamba nti wetaga kuzzaayo kusoma aba kukakanyiza kutaka kitegeeza byokola tobimanyi tobitegeera oba ntegeera kyentegeeza kitegeeza aba kukakanyiza wansi si mu bubi niyo okusinziira ku byoli mu kwogera alabanga byakijega nnyo abwe mbaseera bidde NBS kwe kuli era bwe mbaseera bidde omukozi gwe yagamba nti Bobi Wine yali ava bweru namugamba mbuuze ebirimu amagezi bona mbuuze ebirimu amagezi nja kuddamu naddamu n'abagamba emabegako we yali ayanukulira Balamu bwe mbaseera bidde nga mugamba watugamba munna abantu bagenda batanga tobata abaana abasibe n'agamba NBS engeri gye muntega mwaka zindalo singa kale gye munjagalam kitegeza ne Bobi Wine amanyi media eno amanyi TV eno nti eina amanyanga gekola kuye eido kumukakanya obo kumukola ekirala tumaleyo interview eno tuwalekere ebigambo ebirala ekiri mu NUP kifumba mutiko amazima gali nti ebigambo bitokota mu NUP akasatiro keyongedde byonna tubimanye
wano ku DPTV Uganda. Ekitegeeza nze okubeera muganda wa kulira ekibiina kya NUP kibeera kikyamu. Oba nina kuwagira kibiina kirala. Ekisobola okulaba. Bobanga toyina kifo nga boyogedde it is okay. But kikwawukanya kitya ku baganda bo ku famire yo nga bonna abasinga balina obukulembeze mu NUP. Bameka. Dax vibes ayina kifo ki. Edia wa ayina kifo ki. Banjo mana ayina kifo ki. Maneja John ayina kifo ki. Irene Kayemba ayina kifo ki. Miki Wine ayina kifo ki. Bwe twogera ku Bobi Wine, twogera ku mwenna. Bwe twogera ku NUP, twogera ku famire ya Bobi Wine. Lwaki? Anti twandibadde obaye kozi mwaba wadamanya gembo gonti Joero Senyonyi Sentamu Davis Luwongo ya mukwa eyo tuogera ku NBS tuogera ku NBS beba abakozi oyinza okwebuuza ebirubirwa byabwe birichi awonze nawe mu comment section wetuba tusinkana nga tuolekera ebigambo njagala kwebazaako wena josinzira okubera ngogoberera omukutu guno webale nnyo webalire ddala munna Uganda munnange chokola kya muwendo njagala kugamba nti chokola kye kisingira ddala njagala kubera nga nkwolekeza ebigambo ebiri mu NUP kifumba mutikwo amazima gali nti kitokota njagala tusoke n'ebigambo ebyomubaka unarebombwa tekamwa bituba tutandika nabyo then tuje tusobole okubeera nga tweyongerayo mbwatekamwa bino bye bimu ku bigambo byayogedde enkya y'olunaku olwalero ku NBS katusooke tutandikire wano then tuongereyo ebigambo ebirala bano be babaka ba NUP ayogera biwanvu n'engamba nno tulina obuzibu mu ggwa kiragisa kuyomba era zina uli president wange nga ayogera biwanvu n'engamba nno tulina obuzibu mu ggwanga tetulina abakulembeze ab'ekibogwe abatayise mu kutendekebwa omukulembeze akwata atya ensonga mwina abakulembeze abakibogwe si kyemmamu abakulembeze abaganya ate okuyiga politics ab'ekibogwe nkiddamu ate abaganya okuyiga wano botegeezaani mu bugamba abakulembeze bonna nga nero batikyagwanyi senta mu mwali president wange aganya okuyiga ate bwayiga batayiga fenna atuswaza ng'ekibiina nga NUP tugwa ne tuswala okunenyako ate abangi abazamusa nedda batanenyeza president wange levo gyaliko Mathias I mean Robert Kyagulanyi Ssentamu levo gyaliko Kakembo is just a call away ndi mutabaniwe for that matter agabuga Kakembo waliwo ensonga gyempudi gyangu ku ofisi yagwa ni mageto ogyogeremu nga tagenda ku maasa ntungo ku street olusi nakweswalizaayo tuze tumulabula president waffe tigoli president waffe goyi n'okusembayo okwogera ekyo kiyige topapa kola statement na busungu zijja kuletera ebizibu goli president toddwamu so sagala ku debatinga ko yes abadde na si debatinga president kwanga njagala okubuuza ekibuuzo etteka ne mugamba mukuru lulume Richard Bumu Bumudi yali ese gweno li secondinga nendi secondinga gwali obuziza ko tetteka sigo kusoso kujja mu parliament Eriago ba muri agazaki Medad Rubega Segona yali lete tetteka ne litayitamu anti kinjagala okujjayo kye kino eh ne banna Uganda tebamanya tetekero libaddirize why olwensonga y'ekisajja kikulu eyabakugwa abamanyi politics bwe bakwata ekintu ekyo abaifudisa ebiseera ebyo abali yes kubanga lyajja nga Segona lireeso wa DP nga nabaifudisa baloza Professor Ratigo yali ndoza nandala mafabi ne bali nandala mafabi yes nga bagamba nti omusajja alireese mutima mubi kutukuba naye bwe kyongo kisadde wabali how did they manage it yenjagala okujjayo kisajja kikulu bukwa abone longa bakutadde ku litmus test gwe NUP na kuteka ku bonero bati ne FDC FDC ebe kubye 3-0 yesu mensonga yazikwata kisajja kikulu president wanga ino obuyinza fituli batabani be baiza lokwata obukwase simu na gamba chiki mbwe kakembo yacho gede cho wentebe no no yes, no no mbate kama kakembo jangu magere nkwetaga jangu tunyonyole tunako kasi ya fya NUP na yoye jite, ani ajukulira bwana zake Kakembo jangu tu wanofenda bame wavude ku choku chiwagira okay oyo ye Kakembo mbwate kamwa eranga wentebe eyo bebigambo byasobodde okubera nga ayogera notinze mwe bintu biringa bisatu mu byo byansobodde okubera nga notinga agamye nti ye
just a sim bwebamu kubira asobolo kutuke magere. Then jagala webuze bano meetingi zebagamba lead of opposition za tabayita tabayita obabayita bwaba tabayita duachi abalala babeerayo echo chebuze meeting ezibere ekavule eze chibina bano bazigendam obate bazigendam echo kudibwa mu kirinti tebazigendam bawuliriza mukama wabwe kyagulanyi obate bamuuliriza amazima garanti tebamuuliriza kubanga tebamukiririzaamu. Nabedi bwanika yagamba ntino Bobi Wine amwagala lwa kuba yalika amasanyalaze tali shuwa oba amwagala naye yalika amasanyalaze kitegeeza bano omuntu tebamwagala ne bamukimako masanyalaze bamukimako manyi basevinge basekiwalinge position zaabwe mu opposition ne mu parliament. Kakembo kyayogerako Kakembo yomu kubabaka betumanya obulungi abali emabega w'enteekateeka za DP Block abali emabega w'enteekateeka za DP Block okubeera nga bamenyamenya NUP ogisuula ku ttaka nakuwadde akatambi k'oyo yennyini ali ku screen nakuwadde akatambi k'omusajja oyo ng'ensonga ekakumpeesa otegeere abantu n'ebiruubirirwa byabwe. Ebimu ku bitufuula ab'enjawulo ku DPTV Uganda tetwagala tukole eggulilo lw'okuba lyeri erize twagala tukuzeeyo mu byayita tubeeko ne bye tukusikirayo. Kakati ono agamba NUP ali mu kunenya olwaleero tajagalangako n'ensonga lwaki mwali mu kibiina mwali kukiyuza ekyo nsobola okubeera shuwa ku kyo awakana wuliriza akatambi kano otegeere Katikkiro wa Buganda ayingidde mu nsonga zino mu ngeri y'emu tugenda kubeera nga tubitunuulira. Robert Kyagulanyi Ssentamu president ayise meetingi ey'obunnambiro ku kitebe bagituulemu ebigenda maaso mu ggwanga bingi nsobodde okubaako n'ebyenkusomolerayo nkugambye Mathias Mpuuga yandikwatibwa ku nkoona duli abadde ku suspe bani mugoba mu kibiina okusinziira kakiiko Kyagulanyi Ssentamu kaayise akanneeke katusookewo omubaka ono nkulaga ebigendererwa n'ebiruubirirwa eby'abano abasajja nti bali mu kuyambako mwami Museveni otuukiriza kye yatugamba tuwe tunaatuukirira bbiri abiri mu mukaaga nga NUP agiyuzizza. Wuliriza ebigambo by'omubaka ono mbwa tekamwa odiyo yeeno njagala tujiwulirize bulungi kubanga buli ekirimu kikye kigambo kye katujiwulirize atugende maaso n'ebigambo ebirala. Kasinga nyoba wonga naye this time omwewunyiza bwetuleeta obusungu tetufaafaagane ne people power trust me tetumalaako bwetuwanike mundu katukaddemu omuwevu muyaga gogwazze bwetulina okumanaga omuwevu muyaga gogwazze bwetulina okumanaginga obulungi bwetugumanaginga n'obusungu ebigambo bawonga abyogedde that is trusting anyo bawonga naye this time omwewunyiza bwetuleeta obusungu tetufaafaagane ne people power trust me tetumalaako bwetuwanike mundu tetukuba people power ne Bobi Wine nkulayirira tongera kutunyika n'abantu kutukyawa na kwongera tujja ku mpule so tusaba tufune engeri gye tugenda okumanaginga weve eno ebyo engeri friendly gye tuli nsuubira naffe tulina kuba friendly gyeri tuoke tugusa ekintu kyaffe nalini na proposal yayitira mu DP Block tibannange tuyingire mu DP Block olw'okuwangulira awamu tuyingire mu DP Block tebajja tunenya baga DP Block yageze eridda kirungi ne mugenda mwenna mudda mwenna kubanga sebwoga akakembo oyo bw'anaagenda mu nuupu tajja kudda ne bwe mba ngenze mu nuupu nengenda ne Kayanja nengenda ne Ssekyondo nengenda ne Kagwawani ne bakansala abamu kitegeeza ki tetumala okuwangula nga twegeya mutya abaayi essaawa etuuse tusimbule awalungi tewaba wannyo tuddewa enteekateeka kansuubire nti n'oziwulira kakati ndowooza kyayogedde kyekyo enteekateeka zaabwe zaawedde awalungi tewaba wannyo wadde NUP walungi waliwo amaanyi kye kiseera tujabuluze kye kiseera tujiyiwe
zenteka teka. Yoya imiridere ronga kugamba. Nti president wange. Tamanyibi ya abufuzi. Engeri jia kuwata mwensonga. Ya chijega. Chechisera. Batu ukirize. Biebatu ukiriza. Kwa gamba biebali bagala. NUP baje ambisa. Kusekiwari inga bifo. Chovola barumu. Yeya kugambe bigambo nga tabiruma mu. Birume rumu ebigambo bye yabadde kulaga ne bwana afuruma parliament na agenda kastaba ange teka aliisiza kitegeza eno mission ya kuberanga batukiriza kino bafunyeyo omuntu wabwe nabaletera kino ngenda babulira kumanyaga ba NUP abali emabega wenteka teka eno eranga bajiwagira byonoge na berango bitegera rumuri ne bigambo tabiyogera nti taina mugongo nedda aino mugongo era ina naba musupportinga abali emabegawe bina bigambo nabikuwaddeko olunaku lwabadde lwaggulo engeri jabiyogeramu ekulaga nti mumalirivu okola kyaino okola wabula bangi bavudde ne bagamba rumuono ali emabega wa rumu ye Mathiasi Mpuuga Nsamba, Speaker of Parliament Anita Among'i ne General Yoweri Kaguta Museveni. Katugende mu mboozi eno, then zije tweyongereyo. Ebigambo bingi tebijja kunzija ku kyendowooza. Oli ne bw'anaayogera ne banga nti kati emimwa gye gyamyuse. Nze byendowooza byenjokkola. Teriyo agenda kunzija ku kyendowooza. Ate saa muntu andaga nti ye yandowooleza. Echo nacho si kyagala. Ekimu ku byantamya Yoweri Museveni president w'eggwanga lino gwe baalayiza. Ekimu ku byamuntamya kwe kulaga nti mu nsi yekka y'alowooza. Kale ane nange mwe gye ndi nfune yandowooleza. Ye kati nze naddawo. Eri nzirayo nzirukayo kubanga oli andowooleza. N'enzira eno. Kale ate bw'enzira eno nayo ne nfunayo omulala andowooleza. Ebyo tebikola wange. Ate sagala muntu antiisatiisa tujja kujja mu constituency tukuwanguleyo nenda kuweza emyaka 5 wano mu parliament mbaddeyo emyaka 3 n'ekitundu omuntu yeebuuze luli nabeeranga wundi nje kuddayo nkola ebirala naye nga kino nkiyisizaawo nje kuddayo temutawana na kutawana ku ekyo I can gandhi do a lot of things. I'm a lawyer, I have a law firm, ndi mulimi nyine mwanyi nyingi kuddayo noge mwanyi n'ebyokunzirako tujja kujja tukuwangule no problem nje mumpangule saagala kuntiisatiisa nze saagala saagalira ddala era temukiddamu ayagala ajje yeesimbewo Mityana South gye nkiikirira ampangule n'ebyokuyimirira wano ebyokuntiisatiisa ebyo aa not with me oyo ye mubaka rumu yalese ekiteeso eranga parliament yamuwa oluwummula aje alabe butya bwagenda okuberanga gusensonga ye naye yonga tuvuddeyo njagala tuolekereko wano tusobole okuberanga tutegeerawo gwe wenna ampuliriza njagala kuberanga nkutegeeza nti katikiro wa Buganda naye ayingidde mu nsonga zino nenga tetunaba kuyingira katikiro wa Buganda ababaka n'abatunuulizi b'ebyobufuzi baina okuwabula kwe bakoze ku nsonga eno naye tugambe nti nno bano rumuta bawulira ene ensonga yakaletebwa mu parliament emirundi ng'esatu seggona yagireeta nandala mafabi n'agireeta ne wabeerawo n'omubaka w'opposition eyagireeta dwaki rumu yandigiremeddeko naye ng'akimanyi nti emirundi esatu ezze egobebwa kitegeeza si kirungi dwaki gwe rumu okireeta olwaleero katusooke tufune ku maloboozi agaba na Uganda ne bannabyabufuzi abenjaendowooza yaabwe ku nsonga eno eya rumu katusooke tuwulirize then nzije tweyongereyo. The motion seeks to have the leader of opposition elected by all opposition legislators other than being appointed by the leading opposition party.
The idea has ever left the opposition, including DP, whose member is fronting the amendment, catch-called, fearing it could instead break the opposition. We take now the battle to Parliament, that we are now, I go and campaign before DP and NUP, and then before you know it, there is a hand of, you know, NRM government. This is wrong. That is not the position of the Democratic Party. It is a private member's bill that is informed majorly by the whims and opinions of the mover, the intended mover of the motion. This is not the first time DP is seeking to have this amendment. It was first brought by Midad Segona but met with resistance in 2018. 5 years later, it's again brought by another DP legislator, Richard Lumu. Unfortunately, they've continued to play the politics of intrigue, I think hatred, and I think self-seeking. I don't know why they always don't want to be in harmony with other parties. DP Vice President General Fred Mukasambide believes the bill could have been motivated by the personal character of the sitting leader of opposition, who is accused of working in isolation, an argument other opposition leaders disagree with. What is coming up is definitely pointing towards the character of the current leader of the opposition, who definitely leads in such a manner that he is not as consultative as required. Because in Uganda, there is no political party called opposition. Why would you bring a bill that is going to cause chaos and destabilize the country because you are fighting just one person? Okay, okubera nga gwolwanyisa omuntu omu bwati osazzewo leta ekiteeso ekiyinza okuteeka oba olyawo eggwanga ku bunkenke buterevu. Njagala tubenge eyo tuvaayo mukwano gwange ampuliriza tusobole okubeera nga tuwolekera ebigambo ebirala nga bwe bijja. Njagala kujjukiza munnayuganda munnange angoberera nti oli ku DPTV Uganda. Of course, yefe Down People Television. Twewayo kubera nga tuwereza muna Uganda, mumpereza esingira dalo kubere yenja uro. Muntu wa wansi, genda masu no kubera ngo subscribinga, nyiga kadao, binji, oja kubera ngo bifuna. Yenza sajime, abera okubanga mbatusa ko ebintu ebyenja uro. Omukutu tubera ku DPTV Uganda, kwetutanyiza ensonge zenja uro. Binji, ogenda kubera ngo obimanya. Nja kusaba, nonya Sheikh Ashraf, omusomi wa dua. Munonye ko gwaine bizibu ebyenjawulo. Atabirina, muganda wange, tewali nsonga lwaki omunonya. Ne gwaine bizibu ebyenjawulo, nonya Sheikh Ashraf, omusomi wa dua. Asobola okubera nga akutasa bizibu ebyenjawulo. Tuwolekedde. Katikiro wa Buganda Mukuma Damla Charles Peter Mayiga munnamateeka. Ampuliriza, avuddeyo n'agamba temumubuuza ye wa wayimiridde. Atuzizaayo mu 2013 bwe yalinga anoonya ettaffaali. Yajjako mu Paalamenti y'eggwanga. Ebiseera ebyo eyali leader of opposition yali omukulu amanyiddwa nga Nandala Mafabi. Era Katikkiro agamba ye yabawa standi ye wawayimiridde ku nsonga eyo. Katikkiro agamba nti leader of opposition yandibadde omuntu owookubiri oba akutte ekyokubiri mu kulondebwa ku ntebe ennene ey'eggwanga. Katikkiro agamba nti nga bwe kiri nti tugeze olwaleero. Olwaleero Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yakwata ekyokubiri. Akachiko kebyo kuronda ngawe kala angirira. Ne wankubadde atefuano kumukutukiriza nti ya wangula akalulu wako. Na ye agamba nti bwabanga mwami Museveni ye ya wangula. Bwabanga mwami Museveni ye ya wangula akalulu. Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ye yakwata ekyokubiri. Ye yandibadde leader of opposition eranga mu parliament aine ekifo. Obante gerekeka, ye yandiba the leader of opposition ngane mu parliament aine chifeche tongode. Era agamba, temumuyita okumubuza ye wa wagwa, oredda awo wagwa, echichia chiba wa mungu mibiri, kumine satu, nganonya
etafari. Then, njagala tuchuse enesonga na yetu jitunulie muango. Of course, oye katikiro wa Buganda. Bugati wavudeyo, ye nabako ensonga jawa mchintu echo. Na ye, njagala tutunulire. Nkugambi ya konti NUP, President Robert Chagulanyi Sentamu, aise meeting na kachika akaneke mchibina cha NUP. Ngere nsonge isi za kachiko kano, zezino wa manga. Njagala kutegezako, nti mukururumu avamu chibina cha DP. Nera njagala kutegeza, nti abamu kubasinzo kumuwa gira mchibi, atenga bavamu chibina cha NUP. Webaliba itirivu, tomoni. Mubaba na abagenze maso no kubera ngabawa gire chiteso cha rumu. Eranga bagamba twali tuwaya galada ekiteeso kino okubeera nga kiyita. Batutegeza nti bana abakulu dwa kusirika n'ekibadde kibanyiga. Ngera rop bamulaba bubi Jowero Ssenyonyi. Bagamba ketufunye rumu waffe kakimalirize rumu. Bano bakulembe duam Abedi Bwanika kigambibwa nti ono ali mabega nnyo agente katekezo. Obo kuwagira. Honarebo mba tekamwa. Yoli gwen kuwade. Aisizamu president. Egari. Tuwa akagabo. Ono ye ya salada. Nagena kupatriotic league of Uganda. Na yo of course. Na ye wa NUP. Achari. Umubaka manjiduanga Jimer Wanga. Na ye ya salada nagenda ku PLU. Patriotic league of Uganda. Na ye wa NUP. Mchisera chino. Mathaya Simpuga Nsamba. Na ye wa aliao. Azanyisa maguru abiri na ye wali Joyce ba galantu watwa yomu wachibina cha NUP bonabe nsoma wano ba NUP na ye kigambibwa nti bali mabega ddala nnyo owenteeka teeka eze kiteeso ekyono omubaka rumu bagamba nti kimalirize rumu nacho kigwe omubaka omulala gwe saagala kubeera nga nerabira ye kazibwe Bashiri Mbazira amujukira neguru yabaddeyo beba mukubabaka atenga ba NUP abagambibwa nti bawagire kiteso ky'omukulu rumu n'okufiira obufizi. Naye byonebyo nga bigenda maaso nkutegezeza nti waliwo meeting eyitiddwa ku kibiina kya NUP. President ategezeza nti mujje olunaku terunaba kubeera nga lutegeerekeka lunaku kiri bagenda okutuula ni amawulire ge tugenda maaso n'okubanga tufuna galaga nti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo amazo kuita timu ya NUP. Amazo kuita abakulu mu NUP. Na gamba na akachika akaneke. Akachika akaneke abampuliriza. Kekachiko ketuju kiloburunji. Akavayo. The motion. Kekachiko ketuju kiloburunji. Akavayo. The motion seeks to have the lead of. No kuberanga. Katura katunulie songa za Mathias Mpuuga. Binobyo na. Bienja galo kuberanga nkutegeza. Kigambibwa nti Robert Kyagulanyi Ssentamu okusinzira ku bigambo bye twagenda maaso n'okubeera nga tuwulira kigambibwa nti ebya Mpuuga byandibanga byonoonese ebya Mathias Mpuuga Nsamba byandibanga byonoonese. Bobi Wine Gyebuvuddeko yali ayogerako n'omukutu ogwa NTV ku interview gy'asembye ne NTV n'agamba nti owekiti bwa twali twa mumuzamu nya kubigenda maso tuyinzo walirizibwa puliriza tuyinzo walirizibwa okuberanga tumuze bali ampuliriza mu meeting yagenda okutula kubimbye tugenda maso n'okuberanga tufuna biraga nti Mpuuga yandigobebwa mu kibiina disciplinary committee akachika akakulu akaneke Mpuuga yandigobebwa mu kibiina. Esawa yonna vumbe vumbe. Ensonga yoweri. Ensonga yoweri. Omukuru nga bamala okumusa kubwa komishona ne babu mujjako nekifo kya ky'okubanga ye mumyuka wa president mu Buganda nakyo bakimujjako amawulire getufuna galaga nti omukulu ayagala kumwambula ne mu Chicago bemu agobwemu ne mu kika kya bamyufu
mchika chaba miufu abedira amazima eranga akabiro kurabisa bagala kuraba kurabikanga omukuru bamukwata ku nkona insonga endala esubirwa okutuse okutwesebwako mu meeting ene yitidwa obukubirire yensonga yekiteso ky'omukulu lumu ekyokubeera nga leader opposition alondebwa bulondebwa okusinziira ku mawulire getufuna ag'omu nkubo galaga nti kituufu newankubadde bano be balina amaanyi g'abantu ne kino kitiisaamu era NUP yandibeera nga kino tegenda kitwala just for granted egenda kiweera ddala obudde n'okwetegereza butya bwe bayinza okuhandolinga embeera eno obutabeera nga ebakosa kino amawulire ge tufuna kyabakanzeemu abakulu okwekanga kwa buntu yes okwekanga kwa buntu kale nno kigambibwa nti omukulu akakiiko ka NEC bamaze okubeera nga bategeeza bannakibiina nti tubeetaaga mujje embeera yagayegaye dda akasattiro mu kibiina kwabo abagambibwa okubeera nga baagala kusuuza ropu ntebe ya bwa ropu era ampuliriza gy'osinziira okubeera ngongoberera njagala kutegeeza nti okusinziira ne ku mubaka amanyiddwa nga Patrick Nsamba yavuddeyo n'abaako ebigambo byayogera Patrick Nsamba yalumiriza Mathias Mpuuga Nsamba Honorable n'agamba nti ono y'ali emabega w'ekiteeso kya lumu era ng'empalana ekyagendera ddala mu maaso wakati wa Mpuuga gy'alina ku ssenyonyi Patrick Nsamba bino bye bigambo byayogedde omubaka amanyiddwa nga Goretti Namugga naye y'omu ku baavuddeyo ne bagamba nti bano abasajja balina effubitizi balina omutima omubi era tebaagaliza eno ensonga bagikutte nga ya byabufuzi kulwanyisa Joel Ssenyonyi kakati omukulu agamba mujje omukulu agamba nowe mujje tusooke tulabe ensonga eno tugenda gikwata tutya okulaba nga tetukosa ng'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu ayise bannakibiina ampuliriza ebyo n'ebisingakaawo tujja kubanga tubikuleetera mawulire gaffe aganaaba gasinzeeko wano agajja mu maaso awo njagala kwebaza buli ssekinnoomu atugoberera era gy'osinzidde okubeera ng'otugoberera weebale nnyo weebalire ddala okola kya muwendo mukwano gwange okubeera nga otwegeka amaaso nagambye omukutu oli ku DPTV Uganda yenze Sajime abaatuddewo okubeera nga nkuweereza ensonga nkulu nnyo ezigenda maaso mu ggwanga njagala kutumirako buli ssekinnoomu n'okujjukiza nti subscribinga ku mukutu gwaffe bingi wamma ojja kubeera ng'obifuna ensonga zonna zibeere masavu njagala kwebaza mwenna abatwala obudde bwammwe abatwala data wammwe abatwala akaseera ne mugoberera omukutu guno mwebale nnyo mwebalire ddala muli ba muwendo muli ba kitiibwa njagala okubategeeza nti bingi bye tuteekateeka okubaleetera ku mukutu guno era nsaba mwekuumireko mubeereeko enteekateeka zonna ezijja ziwagirwe Mukama Katonda abankuumire tusinkane mu mawulire agaddako mbaagala nnyo peace and love